soda w'abakyala Edi Mansa nzawe yadde asomesa bulungi abaana babazadde nawo muzibwa akyusibwa maama oli eyesikando zagamba omwana wange bamulese n'abeerawo nti oleyo omwana wange maama afudde bakulaba okuba miranga gya HM kirabika abazadde buli omu yali alina omwana gwakabira oli akabira ddole omwana wange maama mulimu abakabira puliza alaawo ne mama yali yesikambula okyo bane omukulu w'essomero ng'akwata bulungi abazadde omanyi abasajja temuggwa gogenda gwasooka okwogerako ne HM alaze yabawo ekiti kimu ensi eno etambulidde ku byama wali obaddeko mu WhatsApp group wabawo omuntu omuvubuka anyinga exit buli muwala ali mu group ne yeesooza ng'amata ge Kenya gabalese ali mu group WhatsApp group zino pakati zigenda ziggwamu amaanyi edda WhatsApp group ng'oyingiza omuntu mu WhatsApp tanyega tapostinga talina kyashe yali nga talina kya contributinga nga gwakola kubeera mu groups z'abawala yabeera mu inbox mission bweggwa n'agifuluma kati mwennawe mutegeerera nti bulijjo teyali wa hafiyo buli omu yeesooza omulundi ogwo kati hafi bwe yeesooza fulo ne yeesooza hafi ng'agenda ewa fulo guno ogusajja obadde ogumanyi nti kati awo amazima we googerebwa nga mission yawedde dda kakati buli jenda erina ebizibu byayo nanda firimu gye nadde ndaba ng'omusajja wambi yasuze bweru ng'akuuma mmotoka ya mukazi we alowooza mukazi ali mu bwenzi kumbe omukazi ali waka yatuuse dda omusajja n'addayo ewaka omukazi n'amugamba asuze mu bwenzi naye nga tasobola kunnyonnyola nti nasuze nkusitooka kakati buli jenda erina ebizibu byayo buli muntu alina ebizibu bye buli omu n'ebizibu bye Fefe Busi we yabagamba speaking of Fefe Busi alina ekivulu ku lunaku olw'omukaaga ku bya Haspia